nange oli ekyo munnabyabufuzi yakyongerako nze ndi musuubuzi ate nkulembera bana ono chairman waba Millers kati kyensinga nze okutunuulira ekisookera ddala ffe nga bannamakolero amasannyalaze gatukoze bubi akaseera kano era nga sinagenda wali mubiri abyabali amasannyalaze so Mwami Kisanja tugwa mu doketi yo amasannyalaze gatukoze bubi akaseera kano kituufu mbadde nsabako nkakuddemu mangu minisita w'ebyamasannyalaze Honorable Ruth Nankabirwa namulaba n'agamba nti bannaaye tubeetondedde mutusonyiwe emyezi emirala ng'ebiri oba esatu mujja kusigala mu mbeera bwetyo tukyalina bye tutereeza sigamba nti kyekirungi naye I'm just reporting what minister said kwegamba kyo kabayo emyezi emirala ebiri oba esatu waliwo ekyekwasa ekiriwo ekigamba nti gavumenti ng'emaze okumanya nti tegenda kuzza ndagaano ya umeme bujja myaka ng'ebiri emabega era nga ye regulator yagaana umeme okuddamu okuinvestinga mu masannyalaze n'aba umeme ne baba nga bakozesa ebyo ebyaliwo nga batuleeta mpola mpola mpaka wano baatutuusa naleeta omwogezi wayo idisero wano Mwami Gondi Jonal Kiza nannyonnyola ensonga nnyingi ati ensonga nnyingi osobola ozennyonnyola naye ffe tugamba nti waliwo obugayaavu kubanga bwe wamanya nti ono agenda era wali oteekwa okumanya nti maaso ng'avuddewo abantu bagenda kubonaabona Wamisozi Kaddu Mukasa kambuulire n'abatulaba nti substation ng'eno gy'olaba eya Emutundwe yali eteekwa okutwala abanywi b'amasannyalaze emitwalo 4 olwaleero eriko abantu ng'emitwalo 8 yaddabulinga dda overloaded kyova olaba nti kati olwaleero baba balina okujjako bateekeko ono bajjeko ono bateeke naye mumanye nti waliwo abantu nga balya ku masannyalaze banywa ku masannyalaze bafiidinga ku masannyalaze kubaweerera abaana Machati nja kukuzza nga ndi ne Jonal Kiza twogere ku nsonga z'amasannyalaze omuwa ebibuuzo nga bwakuwa ansa ekirala kyenjagala okwogerako era ekijje obusuubuzi oba ekinyigiriza omusuubuzi omulundi guno ekkubo eriva Nalukolongo bagamba Kibuye mpaka Busega ekkubo eryo baalisalamu emirundi ebiri wano ku mwalo Nalukolongo ne Nateete nga wakava ku poliisi bwe baamala okukola emyala ne bayiwaayiwawo ne batambula ne bagenda naye njagala bakakasa bizinesi zaawo zonna zifudde musana bwe guba gwako enfufu nnyingi ate enkuba bw'etonnya wakola ekiyanja n'olaba emmotoka nga buli emu enoonya kuyita ku ginnaayo waggulu nga tebalina bwe bayita kakati nakawuka ng'ovudde mu bitaala wennyini n'otukawo ku famire Bekali baalitemamu ne bakubawo ekibaati ne bagenda tugenda kuweza mwaka abantu bonna abasuubulira awo bonna abo bonna baava dda mulimu batudde butuuzi so Mwami Kisanja njagala kugamba Dr. Hilary Sokomuleke sente zikyakola campaign ezandikoze ebyo linda tuve mu kalulu simanyi gye baziteeka naye njagala kugamba Mwami Kisanja nti bweba okwata sente n'oziwa abantu nga mu PDM naye n'otateekawo environment mwe bateekwa kukolera era sente zibafaako ffe nga abasuubula tukimanyi nti bw'oba osuubula nnyaanya oteekwa oziteeka awo ng'omuntu ajja kuyitawo alabe nti olina ennyaanya bw'oba okola migaati nga famire oteekwa okumanya nti nkola migaati naye abayitawo bebakyama ne bagula ki ne bagula emigaati kati oli bw'ava eri ekkubo n'alisalako naawe abagambye erekeraawo naye mu nsi ndowooza ezitambula nga zigenda mu maaso bwe baba banaakola ekkubo basooka kugamba abantu bali mu eriya eyo nti tugenda mu mwezi ogujja oba mu myezi ebiri mu maaso tugenda kusalako ekkubo lino mweteeketeeke era tugenda kumala emyezi 3 nga tulikola nga wala batukola ku Kaluma nti ekkubo tulisazeeko naye emyezi 3 gye mugenda okumala nga muyita eri era begiggwako tugenda kubaggulira naye noggala ekkubo n'omala omwaka mulamba ng'ekkubo oligadde kati abantu abayitaawo obolooza bayitawo abayita eri mu paaka basasulirayo abayita eno Emutundwe abamu tebamanyiyo
jamu nakwata abantu ne babonaabona n'obutunda n'obasasira owa bodaboda atisa omuntu wa 200 n'atuuka mu paka nemugaleeta 1,000 kati yakolere bwerere awo tubulamu then kakati eyo ovuddeyo awo nga nvuddeyo ku basuubuzi bange nkozi n'akalala akakyagaanya okutereeramu yensonga ey'abano balandiroodi abeekalakasa abantu n'ensonga y'emisolo gavumenti tuli mu